Ku government yabanga wa matendekero agebyemikono ekigendera ekyokubanga emirimu bavuka abafuluma nga tebalina mirimu geita mu nkola ya vet bangi ku bantu bazze babangawo amatendekero agebyemikono ogwobwannannyini ekigendera ekyokulaba nga bazadde abatalina nsimbi nabo ate basobola okusomesa abaana baabwe. Egimu ku mirimu egitunuulirwa mu kubangula mwe muli okuzimba, kufumba, okutunga ebyalaani, okubajja n'ebirala era nga bangi ku bavubuka bagyenyigiddemu. Newankubadde guli kutyo yavuddeko gavumenti ng'eyita minisitule y'ebyenjigiriza yawandiikira abamatendekero g'obwannannyini ag'ebyemikono okuddamu okwewandiisa ekituuzizza abagakulira obufufufu. Ensikano y'abakulira amatendekero g'ebyemikono ag'obwannannyini mu ggwanga genderedwamu okubaganya ebirowoozo ku kiwandiiko kya gavumenti kyabaweebwa kuva minisitule y'ebyenjigiriza evunaanyizibwa matendekero g'ebyemikono VET okuddamu okuwandiisa amatendekero gano okusobola okugamanya n'okulondoola omutindo gwago. Ebimu ku bikubaganyiziddwako ebirowoozo z'ensimbi ssaako n'obukwakulizo obwabateekebwako bwe balina okugoberera nga muno mulimu okusasula ensimbi obukadde busatu okuva mu 300,000 buli ttendekero okusobola okukakasibwa batakkiriziganya nabo. 300,000 n'osasula emiliyoni 3 z'ekintu kikyatutawaanya. So the institutions are struggling. There is rent, there is payment of the instructors, buying equipment and materials, and catering for other utilities. It is a struggle for the private institutions that are not sponsored or helped by even the government or government organizations. Ngojeko kusasula ensimbi era minisitule yalagira n'amatendekero agali gamaledda okuwandiisa nago gakuddamu okuwandiisa nate bannannyini matendekero kyebawakanya. Eyo okuddamu okuwandiisa amasomero gonna ag'omu Uganda ag'emikono agaali geewandiisiza n'agatewandiisangako. Olwaleero tufunye ekiwandiiko ekyawamu nga ffe abannannyini masomero abaamu Kampala wano abakuŋŋaanya basukka mu 200 tutuuse ku kiwandiiko ekigamba tukkiriziganyiza okukolagana bulungi nnyo ne Ministry of Education mu kuwandiisa n'okuddamu okuwandiisa amasomero gano naye nga tulina ebintu bye tulina okwogerako bye tulaba nti bitunyigiriza tusobole obbitereezaamu tuwandiise era ekintu kino kisobole okutambula obulungi. Bano nga bakulembeddwamu ssente bw'ekibiina ekibagatta Uganda Association for Private Vocational Institutes Douglas Kizito Semugere agamba nti tebagaana okwewandiisa kwokka baagala gavumenti eddemu yeetegereze ensonga eno kuba ensimbi zabasabye mpitirivu. Bajje balabe ani gwe basaba essente ezo bwafaanana ate tujja kwongera okubategeeza nti nno process eyo ejja kulemesebwa era tesobola kutambula maaso singa tunaaba tetugikwataganyiza wamu kubanga ffe tukkiriza nti nno ebintu bino byonna buli lw'okolera omuntu ekintu oteekwa okumuteekamu era twagala tube nga tukolera wamu ekintu ekyokuba ntisobola kikuba tetwagala bagamba nti tebajja oba tebasaba ssente naye twagala tukkiriziganye ku muwendo ogwesalira. Kyokka bategeeza nti n'emitendera egiteereddwawo gyakubanyigiriza gavumenti kyekiseera okuddamu okwetegereza ensonga eno. Emitendera gy'okutuwandiisa ng'omuntu yena bw'anaagamba nti genda owandiise ekitongole ekyo oba ekyo omulimu gwo nti n'owaayo gye twandiise ziti tugiyite subscription fee tugiyite kati bo kye batunuulidde nti miliyoni z'ezesatu bo zibeetaaga okuba nga batuyisa mu mitendera egyo gy'okutuwandiisa.